Oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okulondebwa nga Prime Minister wa Uganda, omubaka omukyala owa Kakumiro, Robinah Nabbanja, aweze okukola obuteebalira mu kifo kino. Asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire lwatuzza mu maka ge e Makerere Kavule wano mu Kampala, n'asiima omutonzi olw'ekirabo eky'obulamu n'omukulembeze w'eggwanga olw'obwesige bw'amutaddemu. Zila sose kuluhuza, nti maulire gafu gana gafu aga social media aga abulijyo. Na ye mukirize, nsimemu kama Katonda, olwa ekirabo ekyobulamu, ekyokubiri, olwa ekirabo ekyobukulembeze. Nabbanja agambye nti essanyu kaabuze kati ali mute, olwa kino kye yatuuseeko era ne yeeyama okuweereza bannayuganda obuteebalira era nti pulezidenti ne bannayuganda tebajja kwejjusa. Kizimba mbasiima abantu b'e Kakumiro, sisobola kubalyaza amaanya. Nze nga bwe mumanyi nti nze siri wa bitiibwa, nze ndi wa mirimu. Ayozaayozeza banne we balondeddwa mu bifo eby'enjawulo ku bwa minisita n'abakubira omulango okukolera awamu okulaba ng'eggwanga lino balitwala mu maaso. Katonda kyatuwadde, nze kye nsaba Mukama Katonda magezi, nga Solomon bwe yasaba amagezi. Nsaba amagezi, ampe ekirabo ky'amagezi, ate nsaba Katonda neetulozeeko abantu abagenda okukola nga ttiimu. Agamye nti okwawukanako n'abamu ku balondebwa mu bifo eby'obuvunaanyizibwa, ye tafa ku bitiibwa okuggyako okuweereza abantu. Kabineeti eyo nno nze mbadde nkiikayo, si kipya. Pulezidenti ayagala nnyo abantu abamugamba amazima. Asinzidde wano n'akubira abazadde omulango okukuza abaana ab'obuwala obulungi nga babaweerera basobole okukola mu bifo ebirowoozebwa ng'eby'abaami. Abaana b'obuwala, bataata, bamaama, njagala mukitwale nti omwana w'obuwala bw'omuwa omukisa naye asobola okuweereza eggwanga kyenkanyi ng'abaana abalala. Tawange yafa ndi MP7, okusoma tebyali byangu. Nasomera Nkoko Primary School, ffe twasomanga tetuli mu ngatto. Engatto ab'ennaku zino be bazimanyi. Nkoko Primary School ne mala P7, ne ngenda ku St. Edward Zebukuumi. Nze nasomera Nkozi University, ne nkola degree ya Democracy and Women Studies, naye nasooka diploma, ate nina masters mu monitoring and evaluation. Atubulidde ku ngeri gy'azze yeerandiza mu by'obufuzi nga yasookera ku ggombolola n'adda ku bwakansala n'abeerako omubaka wa pulezidenti mu bitundu eby'enjawulo okutuuka lwe yafuuka omubaka wa Kibaale mu Paalamenti nga tennakutulwamu. Naliko deputy RDC wa disitulikiti y'e Palisa, ne bankuza ne mbeera RDC w'e Budaka, ne mbeerako RDC w'e Busia. 2016 ndi omu ku babaka abaayitanga sivuganyizibwa. 2 mugumu, ate ab'e Kakumiro ne banyongera. Ndi omu ku babaka abaayitanga nnyina obululu bungi nnyo. Bufunze byebye byange, ate mmanyi tibinsobozesa bulungi kubanga nkuŋŋaanyiza eby'omukyalo mbimanyi, eby'omutawuni mbimanyi, mmanyi omunaku, mmanyi n'omugagga. Nze Ismail Nsubuga ku Lwabukedde TV.